bali kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan lifestyle amanya nzisiga wa Murishidi mbagala nyana gye msinzira okubanga mugoberera yita ku namba eryawo wansi ojja kujjanjabibwa endwadde ez'wammanga ddagala lya abo n'oba bweru bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Tutandikiddeko mbitundu by'eyi entebe. Mwana mulenzi Kuteesa Dennis onono Nancy abasinga obungi balowooza nti Nancy alina kubeera mukazi oba muwala. Nedda omuntu yenna yenna abeera ayamba ku musawo n'ebirala lawe ebitonotono abasobola okubamuko ku mpiso okuwa eddagala n'ebirala oyo abeera Nancy. Kati Kuteesa Dennis abadde Nancy mu ddwaliro erya Entebbe grade B. Entebbe grade B. Ono nno abadde era ayambako ku bakazi naddala baneeno batawaanyizibwa n'embuto. Sezaddayo olya nedda wabula ng'oli lubuto bano banzadde bano banaatera okuzaala bano olubuto lw'ekiise n'ebirala. Abadde alina akasengeke mu ddwaliro waakwasaganyiza emirimu gye era nga mu kujja mu ddwaliro lineeno balaga nti abadde intani. Intani yabeera atya? Intani osobola okubeera ng'omaliriza okusoma gy'osomera ng'olindiridde kkutikkira anoosalawo munnange osooka obeeko newoogenda ng'okola mu mpola mpola nga weeyongera okuyiga practicals. Badala nnyo okubayiwaawo ensambya abaana ab'obuwala ne mu malwaliro amalala mangi nga gye balinga bayintani. Kati munnange Kuteesa Dennis byayongedde okumwononekera. Ono nno abakazi bwe badde nga bajja okubakebera ng'abagamba nandibadde kukolako bulungi naye okusinziira ku kye nnina okukolako kyalibadde ky'amakulu nnyo ne ŋŋenda okukolako ng'oli unconscious. Ng'oli unconscious. Omuntu ali unconscious abeera tategera bigenda maaso. Va ku muntu ali mu koma. Naye ali unconscious abeera tategera bigenda maaso. Era bw'atyo ono ng'abakkiriza abakuba chloroform oba gumwe gumuyita caliform. Bwabakuba chloroform oba caliform mwattu ne babeera unconscious awo n'asobola okubanga abakozesa nga yeebaka nabo. Sigamba nti bano babadde nga bamalaaya. Nedda abakazi abafumbo omwami amuwadde akasente amusindise mu ddwaliro omuna yagenda babeeko engeri gye bakeberamu olubuto olwo aye nga mwattu bw'atuuka eno akola birala ng'abakozesa ng'abareepinga. Kati nga omanyi nti munnange ennaku z'omubbi zibeeraana waliwo omukyala eyazze ye n'agaana n'agamba tojja kunkuba kalifoomu ebyo osaaga tojja kunkuba kloroformu ebyo oli ku bibyo. Era yagezezzaako nnyo nga bw'okiwulira okugenda maaso n'okubeera ng'amuperereza amugamba munnange kkiriza omukyala n'agaana. Awo wabaddewo omukyala omulala eyagenze maaso n'okubeera nga yeemulugunya ng'agamba oyo yankozesa. Awo ng'omusango amaze okutwala ku poliisi ng'amuloopye agamba najja kunzijanjaba ate n'agenda maaso n'okubeera nga ansobyako. Bwe batyo apoliisi yasitukiddemu ogenda maaso n'okubeera nga ekwata omuvubuka oyo akosa n'okufuukuuza ewaka w'abeera. We yatuuse ewaka w'abeera baasanzeeyo chloroform oba kalifoomu ne basangayo n'ekipapula akyali yawandiikira omu ku basumba abali eno e Kampala ng'amugamba munnange nsaba kunsabirako omuzimu n'omwoyo ogw'okukwata abakazi be nnina okujjanja bagunveeko. Kale bwe ggambanga mu kipapula alaga nti waliwo omwoyo omubi ogumulinnya ne gumuleetera okukola ebikolwa eby'ekko
oba ebikolwa ebyo ebitasaanidde oba ebitanyuma kuwulira. Kati ono teri bujulizi bwabadde businga obwo. Omukazi olwedda amaze okonfaminga nti omwami ono yankozesa nga ndi unconscious. N'omulala ng'agamba nange abadde ayagala kunkuba chloroform asobole okubanga ndowooza neddiza n'ebbaluwa ne chloroform gwe basanze ewaka. Jukira, waliwo ebintu ebimenya amateeka nga sinti buli muntu alina okubeera ng'ali nabyo. Kati kiringanga okusanga ng'olina chloroform gw'omuntu wa bulijjo. Kizibu ate era n'owonoonya eddwaliro gye bamukuguza nayo kibeera kizibu. Omuntu okusanga ng'olina asidi oli ayokera ddala gw'owulira nti bamuyiridde omuntu n'avaako olususu nakyo kizibu. Akati kaakati kitegeeza alina kutandikirawo okunnyonnyola. Munnange bino wabifuna otya era okikoledde ebbanga ki? Kale ano nno ekyo kireetera okutya mu basajja era mu bantu. Munnange osindise mukazi wo kumutwala kumujjanjaba. Ky'ova olaba ebiseera ebisinga enjege ebeerawo abo ne bakuumagana nga bali babiri. Naye weesanga nti omu mulwadde ate era n'alwaza munne. Namuluka kisaa ne mwebuuza ddala ddala ani aleeta obulwadde ewaka. Omukazi ng'agamba munnange nze sigendangako bbali sigendangako walala wonna. N'omusajja ng'agamba ekyamazima nze okuva we nnakufuna neekuumira ku ggwe wekka. Kati ne bibasobera ne mwebuuza ani aleeta akawuka ewaka. Kati abantu ng'abo bakuteesa Dennis bw'abanga mulwadde kitegeeza nti aba agenda kusiiga abakazi abo akawuka ako. Abagenda basiiga obulwadde. Naawe mwattu wadde engulu oyinza obutamanya nnyo bigenze maaso ne weekanganga omwana gw'ozadde mulwadde nawe omukyala oli mulwadde oluusi nga n'omwami mulwadde. Omwami ng'agamba nze simiraako ku ddagala sibadde nakawuka. N'omukyala ng'agamba nange sibadde nako era simiraako ku ddagala. Ne mutandikiraawo okwekyanga okukyankalana naye ng'ensonga ntono nnyo. So abasajja mwongerere ddala era okufissaawo akadde obwolumu ng'owerekerako mukyala wo mu ddwaliro wabeera lubuto. Omanyi omusajja asobola okuwa omukazi olubuto. Omukazi atuuka okuzaala olubuto oba omwana ng'abadde wa myezi mwenda gyonna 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 ng'ebbanga lyonna lyamaze ng'agenda okunywa eddagala nga tatambuddeeko na bbaawe. Kubanga era babakubiriza nti era omukazi w'abaana atera okuzaala kya makulu nnyo n'abeera nga atambulatambulamukko omwana yeeyongera okukka. Gw'omusajja tambulako kko n'omukyala nga muva mu ddwaliro ka distance katono nnyo ng'omukwatiridde. Naye omukazi bw'abeera n'omwana ng'ayingira emyaka ekkumi ha awo buli kaseera ng'omugamba genda n'omwana we ajja kukuwerekera genda ne mutabani we ajja kukuwerekera. Kale ebintu ng'ebyo mumanye nti abasawo abamu bava ku mulamwa. Tuukayo bakubuuze nti ssebo twagala kujjanjaba mukazi wo nga ali unconscious naawe weeyongere okutegeera omanye osanga gw'oyinza okulizisitinga. Naye mu mbeera bw'etyo ng'omukazi yeyeetegerera sometimes ayinza obeera desperate n'agamba kammale gakkiriza. Kale ensonga bw'etyo abwe yabadde nga nansi kuteesa Dennis agenda maaso n'okubeera nga akwatibwa olw'okureepinga abakazi abeera bazze okujjanjabibwa. Kale nze sigawa Morishidi.